kusaa mukago gw'omutuntu. Bbaasi ya posta Uganda ebaddede Kampala etomeraganye ne baby coach ebaddede Gulu mu kibuga kye Luweero ku luguudo oluva e Kampala okudde Gulu. Zombi zibadde zikubyeko abasaabaze. Bbaasi ebadde eva e Kampala enyigiriza owakagali okulabika nti emutaasa mu bulamu bwe ne bakubagana. Abakoseddwa ali 12 era nga abamu tubalina wano mu Lacho abataisiddwa nnyo bubi, tukyabalina wano e Lacho. Abasatu tuba tutte e Kampala e Mulago. Balina bu minor injuries bakyali mu ddwaliro wano e Kasana. Abamu ku babaddewo ng'akabenje kano kagwa bagamba kavudde ku muvuzi wa kagaali Bbaasi zombi gwe zibadde zitaasa obutatomera olwozo kwe kwambalagana. Bbaasi era zigambibwa okuba nga zibadde ku misinde ejja iriiri. Mbadde nvaa ku Bbaasi zino emabega. Akagaali wakayiniridde mu kkubo wakati, weza okuba wa Bbaasi asala Bbaasi. Weza okwetegereza bwene nga maaso waliyo wa kagaali ng'akwataganye n'owa posta. Naye abantu bayisiddwa bubi nnyo. Omu amenyesa amagulu dureva bamututte ali bubi nnyo nnyo. Kale ekigo wakagaali ayingiddeo by'ekkubo naye ng'omwami wa Bbaasi, Bbaasi eno eya baby coach UAS 563R singa yabadde avuga sipiidi esaana mu tawuni kuba yadde alina okubeera ng'ali wansi wa sipiidi ya 5 naye okusinziira ku kyetula kusini abadde alina okuba abadde avuga sipiidi 8. Tuli benyamivu nnyo ng'abakulembeze ba tawuni eno obutateeka humps ku luguudo. Ekyennyamiza, abafunye ebisago obwedda kabangaliza poliisi ze zibasomba mu kifo kya ambyulensi okubatwala malwadde okufuna obujjanjabi. Abasawo mu ddwaliro lya Bishop Asili Hospital mu kiseera kino bakola butaweera okutaasa obulamu bw'abakoseddwa. Carlton Scovia, Nakamya, NTV.